Sinzira kuwe biyo kweri nda afande salongo mutagu ya Fulgencio. Wa mkulu w'essomero lino Michael Dungu atuse kusome no kusawa 12. Na sanga ofisi ya menyedwa salongo mutagu ya Fulgencio. Agambye nti polisi etandikido ukola ogwayo. Wapula na avumirira abakoze ekikolwa kino okufiriza abaana n'okwongera okubika ebyenjigiriza. Nze jimeseka bito kula CBS wano esemba vule. Nga tuvudde maogola. Getu jembusiro Entambula Essanyaladde ku luguudo oluva ekakiri okudda ebujuuko ku nsalo ya disitulikiti wa Kiso n'Empigi. Omugga mayanja bwe guwaguzza ne gusalako ekkubo lyonna. Mu kiseera kino kitegeezeddwa nti mmotoka tezikyasala nga abantu okutwalira mbasobeddwa eka ne mu kibira. Abatuuze bo mu kitundu ekyo bagamba nti waliwo n'omuntu agudde mu muggo ogwo kyokka bamwanguyidde ne bamunyulula n'addusibwa mu ddwaliro ng'embeera si nnungi. Kyondo eno mawokota North Mpigi district. Kakati oluguudo tufunye obuzibu ku luguudo oluva Kakiri okudde Bujuuko wano mu kifo kye bayita Mayanja. Omugga Mayanja gwasaze naye nga mu kaseera kano oluguudo luno olubadde luli mu kukolebwa aba kampuni ya lodo naye kubuna obudde amazzi mayitirivu nnyo, abasaabaze tebakyalina we bayita, emmotoka zipaakinze, pikipiki era abavubuka tubalabyeko wano bali mu kusitula bantu ng'okumusaza amazzi gano ateeka okusasula y'akasente katonotono. Mugga Mayanja eyo tusomosa bantu tubakyomosa ne batwa ku sente amazzi gasaze kubo lya plotinze. Ebyo bifa ku Mugga Mayanja bwe tugendako mu ssaza Buddu disitulikiti y'e Bukomansimbi eraze embalirira yaayo ey'omuhago gw'ensimbi omujja 2324 eyakabagibwa nga yabumbibwa ensimbi zaako n'abiri mu kamu. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kaabituwe. Wadde embalirira eyo tennatemwatemwa era tennakubaganyizibwako birowoozo naye era bisenga ssente zikendeddemukko. Ng'embalirira etambula ey'omwaka gw'ebyensimbi ogunaatera okuggwako eya disitulikiti y'e Bukomansimbi yo esobya mu buwumbi 2022 nga kyokka eno ekyali mu bubage yo ya buwumbi 21. Wabula embalirira eyo eraga nti ensimbi ezinaakola enguudo omwaka gw'ebyensimbi ogujja zo gavumenti ezongeddeko okuva ku bukadde obubadde busoba mu 15,000 nga kakati gavumenti ya kuwa Bukomansimbi akawumbi kalamba zikole enguudo. Abakiise bonna baweereddwa embalirira zaabwe buli omu afunyeeko kopi bagende bazitunulemu bokka na bokka ng'ate oluvannyuma baakuddayo mu kanso bagiteeseeko era bajjemu oba bateekemu ebyo bye basuubira okukola mu bitundu byabwe. Embalirira eyo esuubirwa okuyisibwa obutasukka ng'ennaku z'omwezi 31 ogw'okutaano gw'omwaka guno oluvannyuma etandika okukola omwaka gw'ebyensimbi omupya 2023-2024 ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Ate e Butambala abatuuze n'abakulembeze mu ggombola y'eŋŋando n'ey'ebulo mu disitulikiti y'e Butambala mu ssaza eryo banyiivu olwa disitulikiti okandaalize enteekateekezo okukola enguudo zaabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina eby'e Butambala. Bino byonna bivudde ku bakulembeze ba disitulikiti y'e Butambala okulaalika abatuuze omwaka oguwedde nti enguudo zaali zigenda kukolebwa mwaka oguwedde nga enkuba eweddeyo omwezi ogwa Desemba kyokka sizoni y'omusana yaggwaako nga kati enkuba etandise okutonya kyokka enguudo tezikolebwa. Enguudo zisusse okwogeza abantu ebikankana kuliko olwa kilomitaazi 15 oluva mu kabuga akeebulo okudda ekitago bwa n'eŋŋando nga luno abatuuze babadde bategese n'okwekalakaasa olunaku lw'eggulo kyokka enteekateeka ne bagiyimirizaamu. Ate oluguudo olulala luva mu bulo mu tawuni okudda mu Mugga Muyanga okutuusa ku nsalo ya disitulikiti y'e Butambala n'ey'Empigi mu Mawokota. Kansala omukyala ow'emiruka esatu okuli ogw'ebwala Mpanga ne Waduduma ku lukiiko lw'eggombolola y'ebulo nakusaala agambye nti bo ng'abakulembeze kati batya n'okugenda mu bitundu kuba abantu buli lwe baba balabako nga babayombesa olw'enguudo
chokanga bo abakulembeze tebamanyi byakuddamu. Kuba omulanga eri chairman wa district nti tusaba bye yeyama atuukirize kuba abantu batuyita okugenda n'embyalo kati tutya tetusobola kugenda kuwuliza nsonga zaabwe kubanga tetulina ansa gye tubawa ku nsonga namba waje yagamba ey'okulima enguudo. Kyokka ye ssente wa district ye Butambala Rashida namba wa yeetondedde abatuuze b'enganda ne bulo n'agamba nti waliwo ensobi ezaakolebwa yali inginiya w'ebyenguudo mu disitulikiti Butambala kyokka kati ensobi ezo zaaterezeddwa era essaawa yonna batandika okukola enguudo ezo olw'okuba ssente baziyina kweziri ku akawunti ya disitulikiti. Njagala okutwala omukisa guno okwetondera abantu b'ebulo n'enganda naddala mukulu wawo okutandika enguudo ate nga twabasuubiza nti ssente zajja naye ekyamazima ssente bwe zaatuuka ku akawunti ya disitulikiti zaagenda okutuukako nga kodi inginiya yazisobya twafunamu enkyukakyuka wakati mu bainginiya baffe aba disitulikiti. Eby'e Butambala nga bikyali bityo bwe tuddako e Buddu abantu basaba sajja mu gomula ya mutube ebiri bukula mu disitulikiti ye Kalungu bakedde kola bulungi bwansi mu kabuga ke Kabale Bugonzi ku lugudo luva Kampala okudde Masaka chokembera ya kabuyonjo eteri nnungi yeraliikiriza abatuuze. Omusasi ofensive ga Muzaffar ya birina bulungi bwansona akoleddwa mu kitundu kino akulembeddwamu abakulembeze b'eggombolola ya Ssaabasajja Kabaka eya mutuba ebiri bukulula okuli Nsubuga Patrick amyuka omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno saako Nassolo Amina ono nga yamyuka omwami wa Kabaka atwala omuluka guno ogw'e Bugonzi n'abakulembeze abalala mu kitundu kino mbadde n'abaana b'amasomero bano bayonjeza akabuga konna ak'e Kabale Bugonzi bookezza ebiveera saako okugogola emyala egibadde gigegedde mu kitundu kino n'okusaawa ensiko wabula Nsubuga Patrick ono nga yamyuka Kasumba asinzidde mu bulungi bwa nsono neyennyamira olw'akabuga kano ak'e Kabale Bugonzi akalimu abantu abangi okubanga mu kiseera kino tekalina kifo we bakunganyiza kasasiro nga n'embeera ya kabuyonjo ez'omu kitundu kino agamba nti si nnungi. Tusanzeemu n'ettooyi ezisimiddwa naye nga nazo sibaazibikako baazireka bwezityo yongera okubiriza abantu b'e Kabale teri agenda kuva gy'avudde kujja bayonjeza fobia mubwadde bugenda kukwata mmwe nyongera okusaana abakulembeza okuvya ddala kugombana ne disitulikiti nti tutambule mu bifo bino ebyenjawulo tugende nga twabembera gye bitusobola obipulaningira kasasiro n'agenda asaasaana buli wamu ajja kuleeta obuzibu ate ne bano abantu abalinga abajeemu abagenda bakusima ttoyi ne batazibikkako abantu abamusaba tukwasisa amateeka gabavunaane kuba weesiŋŋana nga abantu abamu bandibadde bayonjo nate nga waliwo aleese obuzibu obwo. Abakulembeze abalala mu kitundu kino nga bakulembeddwamu Mugunga Sulaimani Madada kansala akiikirira eggombolola ye Bukulula ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu basabye abatuuze mu kitundu kino eky'e Kabale okukuuma obuyonjo ne bagamba nti endwadde ezisinga obungi ziva ku buligo. Nyongera okubiriza abatuuze nti ebimu ku bitukwatako bwe buyonjo bwe tukolera ne bwe tuwangaalira ebyobuyonjo ebyobulamu kuba endwadde ezisinga ziva ku buligo. Amanyiya Nassolo Amina nsaba aba Kabale tawuni okwongeramu obuyonjo mu tawuni yaffe tetujja kuleeta nga baana babayonjere buli muntu waali. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Bwe tuddayo mu Busiro abakulembeze b'abakyala mu Busiro North mu disitulikiti ye Wakiso basabye bakansala mu lukiiko lwa disitulikiti ye Wakiso okuwagira enteekateeka zonna ez'okulwanyisa omukwano ogw'ebikujju naddala mu bavubuka abato. Babadde bakyalidde kansala we Masulita Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti eyo Omumbejja Immaculate Nkinzi era nga yavunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyobulamu ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti eyo okumwebuuzaako ku nsonga ye y'obugwenyufu obwongedde okusensera eggwanga. Omumbejja Nkinzi alabudde kwagala ebyobwere naddala abo ababalimbalimba nti baagala kubaweerera baana nti ekivuddemu nabo afaanana bw'atyo. Ojja kwesanga nga waliyo ebitongole ebimu ebijja tebyagala okuyamba abaana okubaweerera okukola batya kumbe ate mwe baagala okusomesa abaana ebintu ewe bityo. Nze saagala oluusi nakubiyita bisiya gambiyita bigasiya ti tuyiga okuweerera abaana baffe omanyi bagamba ebiseera ebisinga omuntu waaba akuyamba ng'akuyamba nga bukimu omusaba otuuka n'obeera nga kyagamba kyokkiriza oba mukiwulira kati abazadde woba ofunye omukisa ogwo sigaana naye ngoberera omwana wo olabe neku ssomero gy'agenze biki bye bamusomesaayo kubanga njagala Omumbejja oyo yeeweze okufiirawo nti omuntu yenna anaakwatibwa
mubunga asasa nyobu gwenye fobwe ngelieyo na dala musumele sumele ligena kugalwa. Fetumanyo obufumbo bubabu wa mami na mchala. Atela netu dako munono ya feyedini. Katonda weyari atonda ya tonda Adamu na Kawa. Era neyo na chote chikirizibwa. Zeno ngamba antia. Nti abazade bafabana mufubo kubafula mikwano jamwe. Temuba suri dida. Omana sengaba uri dechintu chinenu. Agenda kujia kugambe openly. Atela nsaba abazade bafemuchimanyenti. Omana buvuna njizibwa wonga tonda mule itakusomero jia somera. Genda yo omulambule omanyene somero liku. Emigunwa jembwa izitambulira mu gobezi zinze byale biwerako emubende nga olira bino za kaluma abantu 10 omusasi wa fesebu fumana ba kintu ya bilina abantu abasukka mu 10 be balumiddwa embwa mu gombola ye kiyone mu district ye mubende mu banga lya sabiti bilizo kabwezi teza kaita ekiviride ka basawo nabakulembeze mu kitundu kino kuwanjaga wabewe ekikolebwa mu nambiro okutaasa abantu Naba chwa Agnes ngono msao kudwayo lya Chiuni Health Center free mubende. Ategezeza nti buli kiseera babeera bafuna abalwadde abalumiddwa embwa mu kitundu kino. Songa n'eddagala erijjanjaba obulwadde buno obw'embwa tebaliina mu kitundu. Bwatyo kwe kusaba abeewo ekikolebwa. Ono agasseeko nti bawalirizibwa abantu abamu basindika emubende ku ddwaliro lya gavumenti erya mubende John Fowler Hospital. Yadde nga abamu baddamu kubawanjagira nga batalina ntambula. Esobola okubatuusa ku ddwaliro lino ekitadde obulamu bwabwe mu matigga. Kuluma abantu in a week we could get like 10 cases. Ne tugezaako okufollowing up ne veterinary officer wafo we Gomborola n'atugamba eddagala agenda gezaako okulaba nti ali following up alifuni feedback gye twafuna okuva gyali lyali terinnabaayo. Kati mostly abantu betufunanga embwa z'abalumye tubasindika ku ddwaliro lyaffe ery'e Mubende ne bafuna anti-rabi emisozi zibeera 5. Embwa zine zikaaye mu Gombole n'eye Kiyuni. Zituuse n'okulemesa abamu ku bayizi okugenda ku masomero naddala abakyali abato era ng'abazadde bakeera bawerekera okubatuusa ku masomero n'okubanona akawungeezi ekintu ekikalubirizza enteekateeka y'ebyenjigiriza mu kitundu kino. Sebuufu baana ba kintu kironde CBS FM Mubende. Akamako wesaza mawulire gaffe agafa mu Buganda. Omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Kiberu Kisirinza akubiriza abantu ba Kabaka mu Busiro bajjukize abaka ba Paalamenti abava mu ssaza eryo okwenyigira mu nteekateeka zonna ezikulaakulanya Obwakabaka. Mutunuulire ababaka baffe era tubategeeze obuvunaanyizibwa bwabwe naddala ku nsonga ez'okuwagira n'okudduukirira ensonga eza Buganda. Njagala tunuulire amasaza agamu agavaamu ababaka nga bavuddeyo ne bawagira enteekateeka z'Obwakabaka. N'olw'ensonga eyo ababaka bammwe mubakubirize okusobola okubeera nga bawagira enteekateeka z'Obwakabaka. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mweyongere okuwuliriza.